could never hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world Utaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son speak. Baba Masachi. Rayhan. Wadde nange siri bulungi. Naye ate maama yeetaaga okukakkanya. Tali bulungi. Sweet. Baba mami nga abadde bulungi wa. Baba Musa. Olaba nze kyowulira. Nsobola okyewulira wano ku mutima. Ate nekyolowooza nakyo nsobola okukitegeera. Naye ne maama eyo gyali embeera gy'omuleseemu, naye nsobola omanya ntali bulungi. Naye guma kubanga nze okuba lwe nakitegeera kyankuba wala, naye nga siina kyekikolera. Kasita kikugambye nali ngenda kukugamba bwe tunategeera nti toli mwana wa kitaffe. Nakyankalana era ne mbuuza ne maama, nenjagala n'omugamba maama, oba baba Musa nkole ki? Mugambeko nti si mwana wa kitaffe. Maama naŋŋaana, naye kikoze bulungi bw'aba akigambye nti ddala ekituufu toli mwana wa kitaffe. Nsaba ogume. Baba Musa, nze ne bwe najjiddeyo okulaba ku mukyala nga nkimanyi, naye neŋŋuma nakyo kinzitooweredde, naye ŋŋumye nakyo kuba mami yali yatugaana okubyogerako. Naye guys, kyemugamba nti dadi wammwe si omwana wa Musa. Bannange, Musa wange. Is this true? Nze nakimanya naye nembeera mweraliikirivu, naye nali ngenda kukugamba. Naye bw'abanga maama akigambye n'ovaayo ng'okitegedde, togamba nti alumizibwa, tokola ki? Nsaba ogume. Musa? Baba. Musa? Kikyo. Musa mwana wange atokomyewo. Nakugambye nja kugamba olulala. Mama lindako. Mama ni tata wange. Byonna mbitegedde maama. Mama byonna mbitegedde. Mama ni tata wange. Mama kugambye ngamba, mwogana. Buli kimu balayani bakiŋŋambye. Ani taata wange bw'aba kivumbi si ekitange mama. Mama ni taata wange. Mama ni taata wange. Mama, bulungi oyagala mbeeremu. Nekula tuukaano nga temuŋŋamba munno wendi si ekitange. Mirembe egiriwa, emirembe egiriwa. Kati ani taata wange?
Malayani babyogedde byonna ani taata wange maama. Nekula nembeera mu famire naye ng'abantu bakimanyi nti si mutabani wa Kivumbi. Neyita mutabani wa Kivumbi buli wempita neewanda. Nze mutabani wa Kivumbi omukulu buli wamu erinnya lya kitange lyenkulembeza. Nakulembeza erinnya ly'omusajja atanze wala. Mama nedda. Tewali bugenderevu akulumye mwana wange yali amanyi ojja kuba musanyufu. Mama nedda mwaliŋŋambye nze mwaliŋŋambye nembeerawo nga mmanyi wendi si weewaffe. Baana bange babukakamu biwavu Musa. Nakireka lwa bulungi bw'Omusa. Musa nakireka kukuuma bulungi bw'omwana wange. Mama obulungi obuliwa. Saagenderera kulumya. Saagenderera kulumya mwana wange. Saagenderera kulumya mwana wange nali kunoonyeza mirembe Musa. Abakizungu yakola sobi. Nakitange noonye nga bukyali mumanyi manye nti wendi si waffe. Mwana wange. Ani taata wange maama? Mwana wange. Maama muŋŋambe kitange nti yoonooze mmanye. Musajja gw'obeera naye ku mulimu omulaba oyo. Mama. Bakimazire kinziriraze. Naye aniyambe ekyama kino ekitusiza okuva mu masika. Ani yasomola ekyama kino okutuuka mu famire. Wasibula teri yamanyi wange tegaalitegedde. Omusajja ono nze essaniriro lyennyina lyo ly'amaanyi era kiggwa. Mmwe ebyo byonna nga biri awo omusika wa sse waabadde ki? Musanze yenna munyiikaavu. Gundi tereza olulimi lwo. Omusika wa sse bati Musa kimanyi ye musika wa nyawo. Tereza enjogerayo wano omusika yenze gwalo olaba amaye kati oli ono byagamba nti amuyiseeko nga anyinyibadde amawulire gamutuuseeko. Kyogamba gwe tokimanyi oyo Musa si mwana wa kitaffe. Maama yamuzaala walala. naye anitontabula va mu lwali kyayiko oyagala nnyo olwali mwana. Naye mu ebyo nga bikyali awo lwaki bamulinda n'amala okula balyoke bamugambe? At least baali mugambye ng'akyali muto n'akimanyiira. Banammwe emyaka egyo gy'alina okumugamba ekyo ekintu wallahi it really hurts. Kituufu Ashrat baali mugambiddewo ng'akyali muto atamuli. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts
naye Walda like embeera Musa gy'agendeddemu nze ng'entiisizza. Olaba otya like omulondolako bano omugobererako gy'alaze, kubanga embeera gy'agendeddemu simanyi nakyaliko essaawa. Kituufu Ashrat, embeera yo baaba gy'alimu si nnungi n'akamu, naye suubira yeetaagamuko obudde ng'ali yekka asooka akkakkanemu. Naye nze kye mbadde ngamba, olaba otya at least w'ogendako ewuwe n'obeerako eyo n'omanya ekitambula, kubanga musajja wattu buli kimu kati ensi gy'alimu mpya. Family abadde amanyidde family eno bagenda mutwala mu family gy'atamanyi. Omanyi family ezimu zirina emize, okitegeera, oba oluusi tebamwagala abeere nga afiiringa lonely. Nkitegeera Ashrat, naye essaawa eno baaba kasooka akkakkanemu. Ye yeetaaga omuntu amubeererawo amubudaabuda, naye ekyo nsuubiza ngenda kukikola kuba baaba yambeererawo byonna byonna nga bwe byatuukawo nga bwe wabimanya. Yakomyawo obulamu bwange, so nange ngenda kukola kyekimu okulaba nga baaba at least afiiringa better. Kituufu kyo nkutegeera, naye like I wish mbadde nyina at least space yonna gye nsobola okufuna ne mukamfatingako like nembeerako naye ne mukakkanya. Wallahi I really need that chance singa ngifuna, kuba Musa yeetaaga omuntu okumubeera ku mabbali at this time. Ashra, tewalaliikirira ebyo ngenda bikwasaganya, era ngenda kufuba okulaba nga mutuukako, lwakuba kati mbadde sisobola like kumupapira ng'alina bambi, sagala asooka akkakkanemu. Okay. Naye nga ngenda baaba mubeererawo. Okay. Ngera wali wembadde nkugambye nti oba ogendeyoko osuleyoko, naye otagendayo leero oba n'ogendayo enkya, naye olabe embeera gy'alimu. Ngenda kulaba nga ngendayo. Baaba wange munnange baŋŋambye tuli bulungi, buzibu ki mukwano? Omanyi ngenze n'endwayo, badde nina omuntu awo gwe manja essente zange ne mutuulirira, naye ate olowooza era azimpadde. Tugenze okumaliriza nga nkuba bulango, ne ŋŋamba waayi kaŋŋenda ate naakola ki newankubadde nalindiridde dde. Naye ngenze okutuuka wano nga baŋŋamba oli eno toli mu mbeera nnungi, obadde ki? Muto wange, ensonga zantabukidde dda nzigulaba. Embeera entabukidde, obulumi bunnuma ku mutima, mpulira nga nzitoowereddwa. Manyi nagenze n'empita Musa nga njagala mugambe ensonga. Naye Musa atuuse wano ne ntunuulira omwana wange bwe mugamba nti sinze nnyoko, ne mpulira nga sikisobola kuba musamba nga amwegaana. Kulithumu Musa yayonka mabeere gange gano. Kati olwomaze n'okola otya? Kigaanye. Era simanyi mbeera Musa bw'ali, kuba ekizibu bwe njawukanye naye n'agenda eri bannaagenze munakuwavu nnyo. Abaana ne babimugamba. Nga si ggwe obimugambye? Kye kisinga ekyokunnuma, kuba takiwulidde kuva mu kamwa kange. Naye lwakuba ndimu oba obugumu oba kuba banne bakyamugambyeko kimu. Ate nga kigambo kinene. Kinene? Kati olwo Musa yali ludda? Simanyi Musa gy'ali kuba nti an'omukubira essimu. Noonya kye njogera naye sikiraba. Kintu n'ekyo kizito. Kizito naye akyategeddeko kimu nti si wa kivumbi. Kati kiri akyamanyi nti wange, kuba banne tebamanyi nti era si wange. Ye kati olwo abaana bo baategeera batya ebyo ebintu? Abadde babimanyi.
naye kye batamanyi nti si nze era maama, bo bamanyi kiri nti taata y'atali. Naye kati neebuuza kyontandike ntya okugamba Musa nti si nze nnyina. Edda baaba, kati ogenda kukola bw'oti, mulinda akkakkane era omuyita omugambe, kubanga era oli wa kukimugamba. Koloza omuneegaana omwana wange. Baaba, omwana mulinda akkakkane, omuyita okimugambe kubeera kyakumugambibwa. Karibu. Mami. Warudi. Wasotya na mami. Asuze bulungi mpozi, gwe wasuze otya? Seeyo bulungi. Mami, Ashrat yabadde ayagala kukubuuzaako. Ashrat waali wano? Ye mami. Tewali buzibu wajja mbuuzeeko. Ashrat, jangu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sote mami. Nasuze bulungi alhamdulillah, gwe wasuze otya? Nange ndi bulungi lwakuba badde nkulinza ofulume nkubuuzeeko naye nga tofuluma. Saba Wawuda ne mugamba akuŋŋambireko nje kye nkubuuzeeko. Ngo tukedde kiki? Nedda mami, ejjo saagenze nasuze wano. Wasuze wano? Nasuze wano mbadde ngambye like nga ngamba kankulinde ofulume at least nkubuuzeeko nga ngenda ku ssomero. Naye nga ndaba tovaayo. Kwe kugamba Wawuda akuŋŋambireko. Pozi era n'okusaasira ebyo byatuuseewo ejjo. Ebyabaddewo ejjo? Mama. Kyogamba wabitegedde? Nabitegedde. Naye obwo bwe bulamu, Allah buli kimu kibeera ne time yakyo gyakitegekera. So wekituukangawo tosobola kistopinga. Just gwebeera mukkakkamu buli kimu kijja kuba bulungi. Mpozi n'ekirala ekyannumye mami nti Musa yagenze munyiikaavu, omanyi ndwawo mulaba. Kati ate we nategedde nti nno yazze. Nabadde neesunza okwogera naye tekyasobose. Ng'embeera gy'alimu ate sisobola kumuzza mu mboozi ndala yonna. Ensonga nga bwe wazitegedde we ziri, Musa ojja mufuna muweemu obudde amale kukakkana. Muweemu akaseera, wanakakkana ojja kusobola omufuna. Pozi n'ekirala nga bw'oŋŋambye nti ensonga zonna wazitegedde. Nkusaba buli kye wategedde kisigale wano. Ekirungi wafuuka wa mu nju, byonna tubikoomere wano. Mami, nze kyo tokinneeraliikirirako. Era buli kimu kyemmanyi gwe neesiga togenda kiwulira wantu walala nga kivudde mu nze. Kuba ekikosa famire eno nange kinkosa. Amiina. Ye mami. Kale mami, ndooza nkubuuzizaakoko kanfuuka omulimu. Yanziza. Kale mami. Bali kumbuuzaako. Kale. N'ebigambo byebyo ebirungi ebiweesobi. Kale mami. Allah akuwerekere. Amiina, kangende nange mbadde ngenda ku ssomero naye ne ngamba kampitireko wano nkubuuzeeko then ngende. Kale. Kale mami. Tired took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day, in the fields where memories play. My own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dream